Omanyi kyetaaga buli muntu ne tumuyita omukolo n'agubeera kati kati kanso bajja ku mukolo omukolo guba gwate abeeno mama mujebale kale sabona bulungi osiba chaka bulungi nyabo oliyo oti eno bulungi bayambe nti oba tubadde twagala ku kanso ogamba baba wange kanso baba go wamera bw'oyogera ekyababa mbalaba mwena muli beeru tufaanagana nufa ekituufu kapite ebbanga lyondabidde togatwala mbyerabira omanyi bino byembanzunga mu kuza ate jangu mwepime mujje mwepime ebimu mbyerabira kale kamubayitire kale owulidde ma gwe kyogamba ofuluma bufulumi wadde okulinda omwana akuyite ate nninde ki okulekana kwolekana mumba nakutegedde dda nti kapiito yazze dda ate kapiito atuuka mu kitundu n'otamanya oli otya eno kanso tugire muyingire jangu tuyingire nedda kanso akantu kamangu nnyo tekwetaaga yingira munda kale kanso waliwo buzibu bwonna bulungi oli otya nyako munange sanyu jerere sinabategeera bulungi ondaba n'obuuza munange nno omanyi mukyala wange ali lubuto yogayo webule kunsabira kanso nandutu yafuna olubuto nga nanoonya lubuto kanso kiro misana lweggulo kalungezi olukwa okukakana nga nandutu alufunye kakati no munange ebigere bino njagala okumuteekerateekera akabaga akaaniriza omwana baside shawa obadde kinawe shawa kakati mukulu Saalongo wewano wano manyiwo gwoli wa muno mukiribedda naye abapangisa bano bambonyabonyezza ate abapangisa baba bagezi buli lwamanya nti omwezi gwaweddeko ogenda kumubanja olwo tajja kusiibawo n'okudda alaba kudda mukaaga gwa kiro era olema omukonkona kituufu abapangisa bwe batyo wano si wasula abanywi b'enjaga wano wewano abatamiivu bakuno mbamanyi si bangu kakati mukulu Saalongo bwe buno bwonna nga bw'obulaba kuva eno yonna paka wansi wantu wasava naye kuba kati kiribedda ekuze situseemu naye bukuzeemu ekifo kisava totandika byakukuzeemu eva ku kyobukadde kuba akaddi wasigwe batta kituufu poloti yiyo ekyagendera ddala eri ate bw'ova ku poloti mulimu n'obuyumba obuwerera ddala kituufu Saalongo leero oli agulawo enkya n'atandika kunoga nnusu ekituufu kaakati obwagalamu mmeka obuyumba buno kati saagala ate onseere nnyo kubanga si we wano wewokka nina eri awali akasomero awo nawo ngenda kubawo ebbeeyi kati n'okulinaana awo poloti eri awo ku kisaawa awo wammanga wali bwe bati mutera ozunga mmwe kati ate muzimanyi nnyo nokisinga kati zonna ebiwandiiko njagala nkakase byonna mbirina muzeeyi twakkaanya bulungi byapa ndagaano byonna yabinkwasa dda bindi mu 5 kyataayagala amale okufa bano ab'ekika nga bw'obamanyi ab'ekika balinda omuguzeeyi wammwe olukutuka nga babayingiramu olwo babaagala nnyo kumbe balina bye bababalako kasita bamala okubasikamu nga babasuula awo nga mmwe mubonaabona ng'abatazaalibwa mugagga oba mutaka wa kuno jjukira ffenna tuli baana bawala era muzeeyi kye yankuutira n'agamba ebintu bino kambikuterese kati gw'ojja okutetenkanya baganda bo okakasa nze mbirina buli kimu kyoyagala weekiri saagala bintu byakundetera buzibu ate nze mbitegeera nzo oluzungudde nakoma mu kirasi ya wansi kwegamba bintu byakweraga mukwano love
akati mu mbeera eyo njagala kumwewuunyisa nkoleka surprise eyo ono gyagambye oluzungu asita mukitegedde ate nzirawo nyinyonyole kati no nga mu mbeera eyo kanso mbadde nzize nkusabe ojje obeerewo ng'omugenyi omukulu abagenyi abakulu babeera ku mikolo ng'okwanjula embaga w'ebito naye baby shower ebeera yeetagisa taata wa mwana na mama wa mwana anti kati eno njagala ebeere yanjawulo era ekikulu kiri ki gwe kikyonjagaza njagala ojja obeerewo ng'omugenyi omukulu okubaawo obubeezi nsobola naye ebintu ebyo sibimanyi nnyo ate otya kanso anti kati oyinza okuba oyagala njogere biki byesitegeera kanso nno okubeera bwokwo kulungi nnyo eri omukolo kuweesa omukolo ekitiibwa ate era nojjayokko n'ekirabo oyinza n'okugamba nti otuweeyo ne kasente akateekateeka omukolo kati ebirabo biramu kyolwe bannaye mwajja ebintu by'abazungu eri kati mubireesere wano naye bw'oba onneetaaga nsobola okubaawo kisinziira lunaku ki lwa mukaaga kapito lwa mukaaga wagamba sande ya wiiki ejja sande eri ejja kama abakuvamu ne luba lwa mukaaga wadde tojja kundaba ntera okuba nnyo bize naye bwe lunaaba lwa sande olwo kisoboka kubanga ku sande oluusi bwe tuvaako ku ekereziya tuba naffe mu budde bwaffe bwa ddembe awo manyinza okujjayo naye kanso mukyala wo ojja naye oyise enzo oyita mukyala anti kati bwempita gwe ne mukyala bomba muyise mujje babiri omanye omukolo ogujja nyuma nnyo kanso nga ali wali ne mukyala we Nalukenge nga ali wali atudde bijja kunyuma baabo batunagenda ffe kati tujja kulaba obwa buloka mbumazeemu emyaka n'emyaka wano ku KIRIBEDDA saagala kuswala sisobola kukuswaza okitegedde sisobola kakati kukuswaza oli mu sente nga mmeka wetegereze bulungi Ssaalongo wetegereze bulungi naawe wenkuguza mbulabye kakati gwe bw'oba olaba kuba ebintu mwe mubiruddemu bw'oba olaba gw'obadde ogamba bw'olaba ekifo gw'olaba wajjawo sente nga bwendabye miliyoni nga 8 miliyoni naye bannange Ssaalongo babuloka ate mbadde mbamanyi obuyaaye naye ate tewandibadde ggwe nga mulidde za bwa buloka kuneera nange muwala w'omutaka era nga oyagala kundyako njawulo sisobola kukubako njawulo naawe olaba kintu kyetutunda ate ndiira wuwo ate Ssaalongo bw'ononkwata obulungi wano ne mumpaawo akawera nebiri byonna ngenda bikkwasa kati saagala onnyigire wano mu ntandikwa kale Ssaalongo nze mukulaba okwange waakiri bwe mumpa miliyoni 18 ng'okulya tekuli kwange okulya kuli kwoli agula tezijjaamu naawe leka kale ekinene ijja kubanga 12 Ssaalongo gwe ekikulu awantu olabyewo gwe genda abantu batabbire kati gwe bakuba akalimi nze gambye kasamu nkwasa zange 18 babba oba bagambye 2 nga bagasasudde nze sifaayo oliire eri then oba naawe okubyeko enjawulo naye ngezange zindi mu 5 Ssaalongo ntwala bulungi kamba noonya kale kati nindemu nga nnaku mmekaawo kakikolera akatale okutandika ne leero olowooza okutuuka ku sande nga tekiwedde ku sande totutte nnyo wala yanguye ekintu kyanguye abaguzi tebanyonyezeka kale obadde mpozi oddeeno eri tukkirire bumala eno bumalayo omanyi temuzunga ne bazunga ate mune tunakola ki gwe mulimu gwaffe embwa ziri zabakomba mu bigere tunakola ki nange kampitirawo mpola ngende wali ku saaluuni yange naye ekintu ekyo kyanguye omanyi Ssaalongo amasavu geetaaga kulyanga naye lwakuba kyesimanyi mba njijja ntya njijja naki nedda kanso ekintu kyangu nnyo osobola okwebuuza ku mukyala wo Nalukenge ebirabo
ebirabo ebigenda ku mukolo ogwo bwegutu Kapito kati olaba baby shower ebirabo bye baleeta biba bya baby ati kati ate ogamba nze olina gambonzo ono nze ngenda oleeta ekirabo kati ono mwanyuko kuba mbadde yesimumanyi nedda ono mukwano gwange yakola ku nteekateeka ez'omukolo wenyonyoleko lubale w'omulamu tebamusamirirwa yogera nze nkola ku byakale ku by'okutegeka egyo emikolo bwe gityo nze nakoze ku by'okufumba okutimba ebyokunywa byonna gwompa ssente ne wejja ku pressures n'enkutegekera omukolo naye Kapito nze ndaba abategesi b'emikolo tebatambula nabo wano mukugenda ng'ogamba abantu omanyi obuzibu bwenina Kapito mpuguka nyinza okwata ssente nenziza mu birala kati bwe mba ntambudde n'omuntu annyambako nkikola amakulu kati ono yankumaakuma sente azejjako kati nze nentegeka nga ye tali ku pressure ndowooza gy'obeera eyo banno tebakubuulira naye nze buli lwenkulabwe nti olayika walemwa bulemwa kwezuula naye nkulabamu ekitone ky'akatemba era senga wabanoonya ddeeyo abazannya katemba wali badde gwe be bayita ab'amaanyi abasanyusa buli kaseera nze oba onsesa busesa ate kanso munange bw'ayogera ebintu ye kati abirabo manyi bano bakanso babeera n'amagezi manyi kati yakitegeera oli mu katemba eyo osanyusa bantu mazima naye n'ekirala ky'okoze wadde sibitegeera nnyo naye kindaze waliwo okwagala omanyi okwagala bwe kubaawo munno omulaga nti okola ki nkyomwagala nkiwagidde ekyo ekyokusupurizinga mukyalawo kale kanso akati kanso engeri nti nno tuli mu mbeera Kapito wandibadde oyagala butanviirakaawo kati nkulaba naye embeera si nnungi kwata wano tandikiraawo tweyanziza tata tweyanziza kale bulungi kale kyayi wange mwagala kale kamwangu yebaba kale kanso mwelaba nagambi oyo kanso toyinza kujja kanso n'omuviirako oli ekita Mwana wange Winnie. Wanje mama. Family y'omulenzi bazze wano ne beetunda. Man. Kati naffe ngeje tulina abaana b'obulenzi. Nzira basonye twadde tatawo ne twasonyiwa. Era wenjogera kati omulenzi ali wabweru. Wakakasa mami. Yavuddeyo kati ali waka era ali mutaala. Mwamutadde. Kena wandensinga n'okwagala. Twamutadde ali wabweru ali abutaala. Bajja kulabira ng'olina olubuto ozaale bakulabirire okitegeera. Kati ffe twabasonyiye. Ekitegeeza ngenda tandika obbeera naye. Nedda. Sigala nobeere nange. Bw'ona ogenda nobeera eri ku myaka gino gy'oliko ojja kuba ofumbiddwa ku myaka gino emito bwe giti. Okyali mwana muto nnyo. Togenda kubeera na mulenzi oyo. Beera wano bakulabirire babeere nga batuwa obusente nga bwe tukulabirira. Olya buli kyoyagala, onywa buli kyoyagala, okitegeera. Nga koya konna ng'okalya. Oyaka akeddo ng'okalya. Oyaka kacungwa ng'okalya. Oyaka pizza ng'okalya. Beera wano. Bwe kiba kyekyo. Nga beeyamye okundabirira kyo kituufu bajja kundabira kuba Robert yaŋŋamba ewaabwe bagagga ate n'ekirala Robert alina ebbaala okikakasa kati tubeere wano babeere nga batuwa akasente kajja kuba kakayita mu nze okiraba ate nze maama wo nga buli kyoyagala ng'olya okitegeera ate nange ne bwe ndyako si kibi kasobola kuzaala beppa ng'oddayo ku ssomero ng'osoma. Kale mami oyo kibanga ngenda kuddayo kusomera. Ngenda sisigala wano nammwe. Kakati Winnie. Mami. Njaga kuva n'olwaleero obeere nga weekumira mu nnyumba. Bino bintu by'okutambula ku kyalo. Abantu bakulabe nti wafunye olubuto wano. Okitegeera? N'emikono gyo girabaga gize okulaba. Njaba tegeeza nti wagenda wakisoze ngaawo mu kyalo. Toddamu kufuluma. Njagala ki? Munju manju bwe kityo kyokka. So n'olwekyo n'essaawa zino kola ki? Mpitaako oyingire. Kwetaga munju. Kale mami.
Mchana. Mukiga wanyu. Tova uragawo. Wai. Nani nduga kuronda byo kurya tokora kunabona yabitakuri. Mchana. Asho mwana. Umwana murese wakanga yebase. Nenyangu wazambwa ngende mukatare ngure kumere. Hate guvawo. Atikaje mbade ngenda ku mulimo ninkulengera ngotamba. Ninda bakirete kino. Nobo wangu buno nima yato uyu mukyala wangono. Abura bane no kubera nakagoya akamu. Ese wo karavye nontegera. Kutegerede oni mayato no mukyala wange. Neka kati dada zino sawa. Obo emere genda kujja sawa meka. Sawa zezo. Era okimanyi wano fe tuli sawa mwenda ku 10. Nika kati dada gonga sache wakagomanyi tombonya unumye njala. Zibane mayinzi kankole nzije ndiye waka. Nika tizosa uno cyagenda kudara kufumba bufumbi. Katoyogera kubonya we ndabanze gwe wajja ku mutindo. Gwa bonyanze. Kali ngo bonyabonyeje. Oya gadde bwagazi kuyomba. Buri zono manyangu turiyegesha. Tokukimanya ngo nturiyasha ikumi kandi turiye murundi gumu. Ate nekiraro kimanyi. Nze nkera kukora mirimu. Nsose koza okusimura nensoka nebakamu. Kati bwe mfunye obude ngamba kangende mukatali. Neka tokimanyi ntoreka wo busente butono. Nze nabigumira era mbani nokutetenkanya n'enfumbo murundi gumu. Goli mu mirembe jo nze uri wanonumya. Ate nkurumya kera nange sinarya. Nze chovura nani kumindo mukiga wange jeni. Nange. Nze jeni wange bino yali tabinkora ngatulira mu budde. Era jeni wano. Era jeni wano. Kati hawe yagala nkugambani. Akati gwe oriwo kubera ngongeragera nyanga ne jeni. Era ye yavaawo. Gwe buri sawa jeni. Chichi. Nze kankuburire. Nze wentuse kati kansibe ebintu byange ngende. No mwana wange okomyewo jeni wo. Ali na mujawa gujesimanyi. Guyagala ngende mujawa we simanyi uri yagenda. Kati ubadde yagala nkugambe kidaradara. Gamba mbikome ntaho gendo murete. Chichi cyenjogedde ekibi. Mukuru kiza. Waisewo. Oli wanene? Ndi wano. Ekifu wali watuddewo oba? Toli atuddewo. Tewali. Madde manyi. Muli mutya? Ye tulisewo. Oli bulungi sewo mukama wange. Nawe omanyi kujja wano newe wamu nga fa abasumba. Mayo kujja newe wamu wano. Madde manyi fa abasumba fa abakikola feka. Aleka nakafo kalaba. Kalungi tukutulirawo ddiru fa abaddiru. Omanyi nze mbadde ndowoozezza toba umayengi naku zina abasajja tebesigi. Ndabye akatebe nga kakalu endowooza oba wafunyeyo ekimyura. Nze kimanyi ndi musajja nfuuyo sikyabikola. Era mukama ebyo tabyagalira ddala. Kakati kiza. Omanyi nakola charge. Wano umabega wa KIRIBEDDA hospital omukyala naroga yatuwa weka. Kati kusawa eno nasoose okuzimbawo ebibaati mwe tusabira naye kusande nejja. Kusande nina abagenyi bensuubira kuva ebweru mu gavumenti ya wakati gavumenti y'Emmengo. Kale nina abagenyi bangi bensuubira. So netaaga abantu nga bangi njagala babeerewo nga bangi in case bwe baba bazze basange nga tuli bangi nnyo. Kakati kiza madde nsaba ojje obeerewooko. Nkubeerewo ku kyaki? Nze siri mulokole. Waki ate njja ku kyaki? Ate kyetaagisa. Omanyi ebintu bya Mukama lwakuba ffe abajjira ne tubiddibya. Naye ffenna Mukama yatutonda nga tuli bantu ba Mukama. Ffenna yatutonda mu kifaananyi kye. Kati tetulina kwesosola. Ffenna tuli baana ba Katonda. So nandiyagadde ojjobeerewooko. Byaddiye. Kusande eno yennyini nnyini. Kusande kandabeewo nabeera n'obudde nja kujja nkubeererewo. Neyanziza mukulukiza era nasanyuka okulaba Mukama wange. Kale sewo. Kakati mukulukiza kajuisi kali katya? Kajuisi kalungi nnyo. Kalungi? Ofaayo singa ntestingako nempulira. Musumba tewali mutalanywako. Kamulembe nnyo. Kamulembe ddala. Kakati mukulukiza obadde okamaliriza oba neyongere nyweko? Hao kaleke wita wajja ngina mutuma enfuna akanga. Neyanziza nnyo mukulukiza. Omanyi kati wano Bible tugamba oba osize ensigo. Era kino kyokoze Mukama agenda kuwa maama goba. Amina. Kyekyo mukulukiza. Kale sewo.
gworoza nsete binuma ngabikulumira ki gwe wali awuliddeko nga nkukubako taata mikiti wano orekerawo kuŋŋamba jeni bwobo oyo mulabe ng'eyafa ansinga kyobeere ng'omunkuba buli saawa tewali kyakusinga kubanga taliiwo ninsinga abadde oyandibadde yalina kyakusinga ŋŋamba nti akusinga kino kati sooka ondabe alina kyansinga jeni obeere ng'omunkuba buli lunaku oba buli saawa awo wandifumbidde mu budde oba omanyi nti gwaliwo wabula kyoba omanya guma naye ate kaakati kankubuulireko otandikidde mu kuyomba we nontadde mu bbanga nzize n'amawulire ag'essanyu kyokka omazeeko ne appetite gakugamba bakigwe sigwe wasookeddeko mawulire kyagoye gabano bwagambuuza omanyi n'ekiriwo eno mu kkubo gye mbadde nga ntambula nga nva mu katale nsisinkanya abarokole tongamba twagala kulokoka sigenda kulokoka naye nga abarokole bensisinkanye bali abava ewa Max balina okwebaza ku Sande okiwulidde ate nga waliyo okulya awo nno waliyo emmere nate Eddy ku Sande eno yennyini leka ate naawe ne Kapito yali atuyise wano ku baside ya mukazi we y'omwana mu lubuto kozi ni ya ku Sande naye era tekigaana ne bali batuyise ne Kapito yatuyita kati tora nti tuli bamukisa katuli bamukisa mukyala tugenda tekora tuti kugenda wali tulye tumale tugende wali tulye gwe kyogamba tusobagenda mu bifo bibiri omulundi gumu anti abarokole tugenda keera kati bwe tuvaayo tumalize nga tugende wa Kapito rabooti wamaawo nkutegedde wakapito oyaba wasembe kubanga kumpi naye ate olaba bintu byabarokole byali byanema nze nalokokako warokoka nze nalokokako ninjatula nga ndeba bye basaba bingi nga tesibisobole ningamba waya nimbyerekereza nenga bogambe nti wali emmere tujagenda tulye wetumala kulya tukomewo wa Kapito era bibarekere tujagendangayo kulya buli kyoba omanya kati ku Sande emmere ya mirundi ejja ebiri wekuba okulya tujagenda naye gende wakofumbe nze kangene nkozesa akakoyo k'abasajja ate ako kekaliwa nabadde manyi nze ngakozesa nzeka ninagenze kizuula nga ne mukama wange akakozesa nekekaliwa nanti tosobola kategera kali kabasajja gwe genda ofumbe nze kankomewo naye ngenda kujja lwaggulo kangende wabula bannange era kangende oba olowooza nkwesiga eyo gy'ogenze kwesiga n'akamu kano